mikwano jafa barunji twebaza Allah atrusiza mu mwezi guno munaku runo olwo musambu bucya mwezi gwa fogwa Ramadan gutandika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu mirimu emirunji yatulagira okola we mulimu gwo kulisa ku mmere onaku rumu sahaba yagenda eri Nabi Muhammad namugamba ya Rasulullah ayyu amali ahabbu ila Allah wangu mbaka wa Allah mulimu kigwe mbankola ogwo ogusinga okwagala okatonda nga agwagala nnyo ngera we mbangu koze ngenda kweyagala namugamba nti tutimu ta'am genda olise ku bantu emmere subhanallah alhamdulillah teyamugamba genda kulwana musabilillah teyamugamba genda kusulanga asala teyamugamba genda makka waddo genda nti agende ku hijja Allah yamugamba tutimu ta'am lisa ku bantu emmere ekigambo ky'okuliisa emmere kigambo kya bbeeyi Allah kyagala kubanga omuntu enjala okubanga ebadde emuluma tasobola kusinza tasobola kulowooza tasobola kubaako kyategeera naye wallahi idha jaa ta'am bweba emmere ze kyova olaba neswala weba etuuse nga emmere ze tugamba nti tusomale kulya mmere tulyoke tusaale eswala ekyo kyalaga obukulu bw'enjala nekiraga obukulu bw'emmere mu bulamu bwaffe mu sosiyete gyetuwangaliramu n'embeera zaffe eza bulijjo ekigambo ky'okuliisa ku mmere ekigambo kikulu bw'ona otambula n'ogenda mu nsi ziri ezaakulaakulana Saudi Arabia Dubai osanga abasajja abagagga nga baleese ettulera z'emmere nga basasudde n'abantu okubakwata ku mikono babalage babakkirize okujja balye ku mmere la ilaha illallah okuliisa emmere kiina ebintu bisatu ekisookera ddawa okusookera ddala dawa nabbi yatugamba nti dawuma rudaakum bisadakati muliise ku bantu emmere Allah abajjanjabeeza endwadde zimulowooza nti ziyina ddagala ekyokubiri n'atugamba nti assadaka yutufiu ghadabu rabbi okuliisa ku bantu emmere kisangula obusungu bwa Katonda bw'obanga wali badde n'ekizibu kyonna Allah kye yali kutaddeko n'oliisa ku bantu emmere Allah agenda kutukuza agenda kuwa ebirungi ogenda kutukulabire nga asangulawo eyo balaayi gye yali badde akuteekako nabbi n'atugamba nti assadaka ekigambo ky'okusaddaaka n'ebitonde ebitambula byeyagala eno emmere gye mulaba eriibwako abantu n'eriibwako ebinyonyi n'eriibwako obuwuka n'eriibwako n'amajinni agagatalabika ebitonde bya Allah tuliise ku bantu emmere maka gaffe tuliise ku bantu emmere ku byalo byaffe tuliise ku bantu emmere wonna we tuwangaalira naddala okusinga omwezi guno gwa Ramadhani tusibulire ku bantu ala kadira tistataana mu busobozi bwaffe bwe tusobodde bamasheekhe musomese abantu kana akaseera ke tulimu tusomese abantu kigambo ky'okuliisa tubaagazisa okuliisa era babeere nga baliisa ku bantu Allah ajja basiiba barakallahu fikum puroguraamu yaffe ekyatambula tugamba oyo yenna ali eyo gyali asobodde okutugulirayo omuceere ahlan wasahla asobodde otugulirayo ennyama ahlan wasahla asobodde otuganze sheekhe emmere esigadde omwezi ogusigadde gwonna ngenda kubaliisa wallahi gutuwe tujja kusabira eddwa emmere eno eriibwako amajinni n'abantu n'ebinyonyi n'obuwuka n'ebitonde ebyo bitalabika naye byonna nga empeera zigenda kudda gy'oli Allah akutaasa endwadde ezikuluma akuyingiriza obuzibu bwonna bwe waalifunye akuggyeko ab'amaaso amabi n'embeera yonna eyali kaluubiridde bifaduli lakili wafaduli sadaka wal akili insha allah barakallahu fikum jazakallahu khaira.